Science and Technology. Eno ye personal assistant system ekoleddwa omuyizi ku International University of East Africa John Galiwango ng'agikoze okuyambako emirimu egisinga obungi awaka n'okujjukiza ebyo by'oba weerabidde okukola mu budde. How are you? I am doing great, Johnson, and how about you? I'm good. All lights off. All lights are off in your smart house. Kitchen light on. Kitchen light is on down. Bedroom light on. Bedroom light is on down. Security one on. Security one light is on down. Security one off. Security one light is off down. All lights off. All lights are off. Katonizo juko isa ngwegala setting up programs. Zona akola tugezo ba wiki sibili maso. Assistant ajja kuba asokujjukiza nga wasobola n'okukontrolinga ebiri ewaka tu nagala fumba kacyayi ayogera bwogezi komandi neteekako kyayi kati system nagikoze nga njagala ebeere nga eyanguya ebintu ewaka mukimu okikozesa justin okozesa voice kutunuulira emitwalo nga 8 package esooka y'ennyumba enteni n'okweyongerayo waggulu science ne technology.